kankuyambeko banga tomanyi bigambo bikufaako. Ebigambo ebikufaako kwe kukula. Ebigambo ebikufaako kwe kuba n'amagezi. Ebigambo ebikufaako kwe kusinza Katonda wo. Ebigambo ebikufaako kwe kukola emirimu. Buli alina emikono ateekwa okukola emirimu. Oba tegirabise leero gijja kulabika enkya. Ezikubira waggulu n'emikono egyo gyennyini egiteekwa okukola. Ebigambo ebikufaako si kukola bukozi mirimu, naye kwe kukulakulana. Omuntu takula mubiri gwokka, naye akulakulana n'okulakulana mu bintu by'abaakola. Kyova olaba tulina okutaasa obudde bwaffe ne tutadda mu bintu bitatukuza oba ebitatukulakulanya, ebitatuzimba. Tulina okwewala ebintu ebitatugattako, kubanga obudde si bwonna nti bubwo.